bazi yasose kujya nze nasose kulabo umu nga inaka kutia muno mu kwao nendo woza ba customer zegula bijanja kati najja na yingira bo yatuse wano mulyango natugama mwena bali mu duka muno mwebake wansi kati nze neke no mulalo mukozi wange ne tugana ne tuduka ne tugena mu store kati najja ngangoba nze nanzi jayo nande tani nane basa wansi nabalala ne beba kawansi kati beba se wansi natugama niba abalani bayingira mu sef baga twagala sente mujye mu biri mu sawo byonna baga ve mu sawo tetuyina sente banagenda mu sef babi ni bagenda mu sef none yade kakutia yada simirido alo kumulyanga ine mundu na nini yako ku mutwe nangamba we bake wansi ne baka wansi bayingire mu kaunta bali ne bagamba omwala gulawo mu sef watogula tugenda ku kubisasa wala najja ebisumuluzo nagulawo bayingira omunne namukwatira kakakutia batandika okuyola sente nga bateeka mu kakutia kati muno mayayo bakafuulidde ddala katawuni kakubba mukwanze bakazi b'emirundi esatu kanono omwami dimirire naye baamubbye edduuka bajje bamusonga mu mundu ne bapamisa bangambye sawa bbiri babi ne bagenda mu sefu none yadde kakutia neyadde asimiridde wano ku mulyanga ayine mundu na nini yako ku mutwe nangamba webake wansi ne baka wansi bayingire mu kaunta bali ne bagamba omuwala gulawo mu sefu watogula tugenda ku kubisasa wala najja ebisumuluzo nagulawo bayingira omunne namukwatira kakakutia batandika okuyola sente nga bateeka mu kakutia bamaze nindaba nagenze okuwulira nga bafuluma kati nga n'ebigere byona ali wano nadde sibuliza muto wansi ng'ebigere mbiraba era kata yantusiza ebigere n'abizza wano baye yasembyeyo okufuluma nadduka naye n'agenda ku mmotoka nange nefuluma nga bwekuba enduulu ti ne basimbula awo bagenda bodaboda wali nengenda ku bodaboda wagamba babagobeko ne babagobako naye tebabakuti waliwo sports betting nawe era bagibba on that very day rebanzi balwenyini nazo babba mu tv zamu satu omulundi gumu kompyuta bbiri tv satu byonna nebasiwa nebabitwala ate nze mbabuli ebigambo bino teri muntu ayinza kuva bunayira abaana baffe wano be baleetya ddala ababbi ne batubba obutatwekera kantu teri muntu akwata keera kumakya n'ava nanziga mawuguru katulaga najja eno era abaana baffe bava muno ebakola olukwe bagende kampala ne beegugisa booda akawungezi baleeta ababbi sagala kulema toloza nti betting kyekimu ku kibakuŋŋaana bantu bakuŋŋaanyawo bantu bantu bakuŋŋaanyawo bantu wano saawa eki nga bantu basibyewo eki kagube mupiira kakibe eki eki bano nga batambudde ne bagenda sana nabawa etteeka ne mbagamba saawa okuwera eki nga wano tewaliwo muntu n'ogu tugenda ku poliisi ensangi etulipootinga kati yakuddeyo ndabo baba batwala mu kkooti oba baabata oba baakola batya ate zirina abo babuulire sente weeri bwebagamba nti abasajja b'emundu bali wano bayanguwa manya tebanguwa naye bwebagamba nti kyagutukwate omuntu mumutwale bakeranga misa babadde n'emundu zino ennene babadde n'emundu ennene sibasitola ninga 12 n'ezigwamu kubanga nenze nusu zonna zetwale zetundabala zonna bazitutte nabalabye ku kamera yange siinaako gwe mmanyi ne kati bano ate ab'emmundu ali ekirala osanga nange nafuna mukisa ne batansanga mu nyumba kwe kutwala ebintu osanga abaali baagala nze oba baali baagala sente anti basobola okusaba sente nga tezirimu bayinza okulowooza nti mu kikomera mulimu sente ne basanga mu buno bwe batufuuwa ku siteegi singi kasanvu n'owulira kibooko nga bafuluma kati nga n'ebigere byona ali wano nadde sibuliza muto wansi ng'ebigere mbiraba era kata yantusiza ebigere n'abizza wano baye yasembyeyo okufuluma nadduka naye n'agenda ku mmotoka nange nefuluma nga bwekuba enduulu ti ne basimbula awo bagenda bodaboda wali nengenda ku bodaboda wagamba babagobeko ne babagobako naye tebabakuti alipoota kyekizibu ekiriwo nti kati n'ababbi enyini tebabakwata lipoota zibuze poliisi ababbi babalemye okukwata poliisi kati abantu bonna bano kuba kanawude nono bakaleke enyininyini ono siraje bakaleke alaje enyinyini yabbisa emmotoka zange n'azitwala kati naye ate bamunoonya naye era poliisi eremeddwa omukwata
okoti yakawa order mirundi esatu akwatiba ne irabaganyo mukwata kitegeza be police bibamu ne police mutuyambe ekitongole echo kifudde nnyo yanga nokole ekivuli kyange kalenda na ina launch nangamba mbondi mbompala na government kati nanga nokola mmoroko mwe tubatwe tukole ebivuluusi twewoze boka zali mbamanerenda ne bazitwala ata kusawuji wabiro de yagamba ina cherabyewo egamba ntirabyewo insecurity onojivuna anotia yagamba mbo kivuli kya kigenda kujula maba abesibyo butambala bano busere byali byako jikwatako naye ate namala nenchikolo oluvanyuma naye nga tumwajja muno omu ya desibyo akatambala siraje namuga nti polisi eno abapolisi mbalabula polisi eyo sima kaga mwe sawe naba kugoba no nofu ne mtawana kati bakaleke ya bisebyange sawe eno neba munonya kati buli ali mu kifo kyonna kyonna nga kyamanyi kya buyinza wegendereza toli wakaawo laba muntu bamusanga wakaawe ne bamusendawo naye gwe ali ku mulimu mwegendereze polisi muweereza abantu mukolere abantu bye baagala polisi yanyambye yazze nekola emirimu gyayo newandiika nekebera kamera kati wabaddewo kasitoma omu yabadde azze adaze gula soda ate bwe yatuuse wano n'ayimirira wano ate ndoozo bani yamukubidde essimu n'addayo wali wabadde mmoloka y'ababbi n'ayogera ku ssimu ate ng'eno batubba akati ne bambuuza oyo suspect omumanyi tugenda naye oyo ne mbaga mumanyi ne bagenda ne banoonyereza ewuwe agenda esanga nnya ne bankubira nti ono wuno tumukutte jangu ku poliisi ne ŋŋenda ku ne banzibeera mu gw'omwenda guno mu gwe gwali gwa kumi uno gwa kumi na gumu nendoza kuno tulina okutuula abatuuze ba kuno nsangi ne tulaba engeri gye tuyinza okunyweza security yaffe kyetaagisa buli muntu kati enzigi okuzongerako enzigi kubanga ono ye bamubbye yadde wadde waggule ne kati enziba gye babbamu nga bagwa mu bikomera wetaaga security okugyongerako enzigi muzongereke kufulu muzongereko obubbi butabusika nga polisi etere yeterezeza byeyina okukola polisi tezirina makulu tezirina mulamwa zirambula nooza nti zinanoonyereza banoonyereza ate ogenda okola nga ate bawaayiriza buwaayire bakuttemu omuntu atabba ti ate yeyabba bakuttemu atatta nti yeyatta kubanga ekyo wekijjira bakwata abantu ngaana nti mwemwatta gundi n'amaani babata ne bakwata abalala ekitegeeza babeerawo be bawaayiriza sirina kibiina kyonna kyonna sirina political party yonna wabula ndi wa people power ndi people power sikyetwala onzija nga independent yanga independent people power nenteeka mu buyinza tikyetagisa kukwatagana na kiyimba ekyalo kinyito tulina abakulembeze kyalo tulina LC1 tulina LC2 ba kiyimba siwa security ebyokwerinda tebimukwatako tabimanyi si mutendeke owai uganda buli omu abane mundu mu makubo gagifunyemu naye mne n'abatali basirikale baba nazo